وقال المصطفى صلى الله عليه وسلم اتقوا الله حيثما كنت واتبئي سيئة حسنة تمهوها وخالق الناس بخلق الحسن. إخوة الكرام، التقوى هو أفضل، أفضل كل شيء. إذا كان الإنسان متقي ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار، اللهم أدخلنا الجنة اليوم لا ريب فيه، اللهم أدخلنا الجنة اليوم لا ريب فيه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. تموتند الله، أتند لزوا الله، أسنزوا الله، أيقروا الله، بمتغير بمتغير الله، بمسنزا مبتفوك مسنزا بمسنزا بممان ويوجتوا الله ويو الله لا شريك له. أتاينا كولا كتيا أتاينا كمغتبوا كم وكاتون داو ويو الله أتاينا يوم فوزا موامجز لا شريك له. Oyu Allah tabaraka wa ta'ala taina yacho nacho sobola kumusa mu kategore ye ngai ye Allah wa fe na tugamanti lahul muluk ye bangalyo namufuzi atali ko kaluru Allah mufuzi okuva mu ndandi kwa yabyo naye ye okumanya tufuga watayagalido tunule webakau wata yagali dotu nukurotia weba kawo muva wano obatu solo simbula nga tuge ende mukono wene weba kupako tuke kabembe nga weba watutu kaya kabembe nga omusajja ise walinga avuge piche misindo mulabi kutia ate mulabi luwachi ya Allah takuwa gaza kumulaba kia kwategede tutambula safari yonna gwe nogenda ne tukati toguze kanyama nti sirina patati nenga seteriwa la sharika lahu taina chimwega tako Allah chimwega tibwako mubufuzi bwa yeye amange la sharika lahu tewali wo tewali kujja ko Allah abange mitima jaffe tutongoze Allah banga Allah mufuzi saba fuzi. Ndero kwa sumira aya Allah jayo gira. Nga gabatia. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Qulillahumma malikal mulk. Tu'til mulka man tasha. Watanzi'ul mulka mimman tasha. وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. وي الله تبارك وتعالى يقول قل اللهم مالك الملك وي الله يمفوز سابتي ويتولي الله مفوز سابتي saba fuzi kabaka wabakabaka ataina yasobola kumwenganga okumanya mufuzi tewali yo na saba passport kugenda kumulaba ko kimenye wogi sabira direct kufa sengakasim nga mungu njagala kulaba ko ndi soko kulotya ateo focus emirimu emirungi si ya kwefisa fisa nogenda kalaba gwene wetu gira mu nyumba mugenda kulaba mungu abadan ogenda koze mirimu michi
amala nsaliha umala kona mirimu mirunji yenasu milo kusingana Allah chetuka dimankana ya rujulika arabi faliyamal amala nsaliha uoma nyiti bagenda kusimba masoga Mungu kona mirimu michi Allah mitufu aha kona mirimu mitufu joka jokosa munsa uyu Oyo Allah tabarak wa ta'ala tugani tikuli bagambe lillah kulillahumma malikal mulki Oyo Allah tabarak wa ta'ala yatufuga fenna afuge binyonyi nafuge bisolo kwatutebi huka neunya Allah kumanyawe mufuzi tulifenna kamweka scenario kanonga tugenda mas murowoza kuchenyanja namazani murabe wa munne erani mukwano gwa munne Assalamu alaikum. Alaikum assalam wa rahmatullahi. Kuchenyanja namazi ani mukwano gwa munne. Erani ayamba nnyo munne. Sikaisa. Toku answer. Mazi yagase chenyanja. Saka kasi. Mazi. Assalamu alaikum. Alaikum assalam wa rahmatullahi. Nze mbuza. Bwe muchija munnyanja kye kifumbe chenyanja. Katanya mukwano gwa. Beri gabagucha. Obulamu bwakyo bwonna bukimala muki naye ate enkomekere mukiteeka muki ne mugatokosoona ndi neera gajja kutwala obaka simanyi bakategerekise mukijeemu kati obulamu bwakyo bwonna bwonna mazzi zinalunda ku binyanja zina kiri babukikalira Ngaiwa tiba na budabu. Assalamu alaikum. Nze mbuza kati chenya yatutegede ndika na amazi gabagucha. Siwe chiri. Oluvanyi marwafe. Allah kutujja otudawa. Allah nga tujulide. Tugedawa. Baba sabadiziki Allah ajijawa. Tudda mutaka ngaliziki je tulevawa. Bachi ndese bugambo buno. Bukuru bwangu bwakubuzibwa kutegeera Allah wajja kiri asobola kuteekawo tulifenna ngatatu kimanyi fenna entadi kwa yaffe n'obulamu waffe twava muki wanji tegese bulungi bwe tuba nga twava mu ttaka nga bye riziki gye tuli eyo eva muki ngatatu male gisabaani Allah tabaraka wa taala alaje tujira mu ttaka فليعمل عملا abang okimanyi ikondi wosimye rumonde wagenda kusima bakuteke tuononye nonye awagenda gwe sekaisa tujja kunonya bakuteka ne babanteka tulabenga wasigadde wali mimonde mimonde emisava wabula ono basimye wano wali de chegulono wosano ginda Chatu gamba Allah ndi wa mal hayatu dunia illa mataul ash obulamu bwebwo kati Allah gambye nje twasokedde ndi bagambe Allah malikal mulki Allah yemufuzi sabachi sabafuzi tutil mulka man tasha Allah kwata bukwasa yabufuzi nabwa gwakoza atya nabu mwazika Na mwazika nga mwazika mune simu noru goye. Nga simu we. Banji tebama nyufuzi jebuva. Na magenda gawo tebama nyanti kibu genda. Bubura bubura muwafe. Bubura muwafe we njini bufuzi. Gomanyo kubanga guwe wefuga nga teba kufuga. Gwena we ngomanyinti bubura muwafe kwa wakulachi. Gwa bufuga. Nobu gulile chikomando. Allahu akbar. Nobu gulile motoka. Nobu gulile kanzo enene. Nobu kulilachi. Nga guwa wakulachi. Ada eni babageza ne babukufugira muko ne babukufugira mu okumale witches ukabira mungu no mugambala ula akhartani ila ajalin mungu asobola kukwatako ne bakutegerera ngatana bakutegerera bana bo mwana akati tata wanuvawo tukutwali muntu ala wanti demu kyalo ene town yekuze nga bakutegerera ngata otegerera Nga wali mufuzi nga wefuga ne batandika kufuga. Nabanyumiza wano.
omwana akuba nyina emigo nanga nigwe mama ngoli ennyo buli kye tuleetuba malawo buli wiiki akasooka omuceere wiiki kaweddewo akalumonde wiiki kaweddewo gwe ngoli ennyo naye nga maama yaliwo akaseera nga naye yeefuga bwefuzi ng'era yennyini yennyini yeebeereramu tegereka bulungi abanga basiraamu Allah mufuzi tuli fenna ekintu tekulaga ki nti ye yagamba munkuma aye ndalaga nti maliki yaumiddin ne kati waali naye ate nenkomerera erije jjira agenda kusigala nga yakola atya yafuga era yagamba mu aya ndalaga nti limanil mulku lyaum agenda tuka nga atufunziza fenna olufunzo lutabangawo atunyweze mutano abuze nti naye abange essaawa zino limanil mulku lyaum ani abafuga olwaleero essaawa yakakati ani abatwala amalaga ti lillahi lwahidu allah sabakas allah mukas allah mukas tunu gujogedeko ku bantu bano abakuliridde n'abalalanga balwa allah bagezesezza obabuze allah bukasi waliko omusiraamu bafumba entamu ewuwe nga ntamwezi biri nga tayagala ne bafumba entamu esooka nga nsiike mulimu buli kirungo mulimu n'omunnyo ne bamuteerawo boyiro yo wali nga temuli na munnyo onseeka kizibu ki nti aa munange nze kati wano weŋŋenda omulabe agenda mu katale kunoonya guliinizi naye nga si kuginoonya nti ya mirembe ze yasigala okulya bamutokoseza kidoodo kye wali nenakati nga temuliimu birungo yadde omunnyo n'ali ebyo allahu akbar malikal muluki mufuzi saba ki tuti lmuluka mantasha akwazikamu bwazisi nga yakusumuludde omukyala n'akufuukira ekizibu oveeka sekaisa omukyala ne zivaako buvi mudakiikazi nalimba baddemuko seka mbabeeramu shekhe mbabeeramu uliriza neleero mbadde nyina bensomesa olina ŋŋamba nti nze kankubuulireko tusirika busirisi naye omusajja nga nayagadde kumugoba mu nyumba simulwisa kati allah bwakuwa kacyansi nga gwa kontroli nga mwebake nebaka mujjule emmere ne bajjula sekaisa allah akwazisa obufuzi obutonde ennyo gwakufuga beewuwo nga yabakugjeeko omwana ogu akugobeeka allahu akbar nze mbanyumiza omuvuuka omweyo gye nali mpangalira yagenda n'agamba kitaabwe nti nze nsalira ake bwange ŋŋende ntundewo bweba toyagala tufaaba tata nalowooza byakusaaga omwana n'asooka jja nejjambi yanga mpya ng'agiwagadde n'agiyisawo mu lujja bwati kakakaka nakati kati bulimu aveeyo maama naawuwa ebiwabu abato ne badduka tata n'asigala n'omutabani waka twekube tata yalaba omuvuuka ali siriyasi n'abulawo omuvuuka bwe yalaba nga bamudduseeko n'ateeka siriwaya mu mmere ng'amukuusekuuse eva ku buno obwaffe obwegowe buli obwasookawo buli buwaye n'abukoonakoona n'abuteeka mu mmere gye bali bafumbye ne babutegeera ne bagiyiwa bwe yakomawo omulundi ogwokubiri yatta mutoowe yamukuba emigere egi ava mu budde ajja kiyimirirako allahu akbar seeka kino kyekubulira mazima bwe yamala n'abula nga maze okukikola nga buli bamulaba ne wanga ndi muzeeyo mutabani wonga ayita ali ntitebanange mu nyambe temumundaga lwaki obufuzi bwe allah bwabukugjako mu dakiika ziro oba tokyalina kyomugamba kati abange allah mufuzi era aba mufuzi ebbanga lyonna agenda sigala nga muki nga mufuzi aha yagamba nti olunaku lw'enkomerero agenda kubeera ng'atubuuza ani essaawa zino afuga ng'ekituufu yaani kati gwokola ngaani nga ggwe gwolowooza mulamu bwokola ngaani bw'ojeemera allah kubanga buuza alam najallahu ainain amaaso goyina gaani yagakuwadde nakubuuza nti gweyeepanka sinze nakuwa amaaso ameka abiri ng'oyina gakozesa bya allah byayagala walisaana
washafataini amimwajo yogeza ulimirwaina bulichimu chiche wahadainahu kati yonabye tuliko byani ya Allah nakuwe betu okore mirimwe miruje utuke masogenga yakosima Allahu akbar nam abange waliwo hadithi jenjagala ngatutuna gena mu sura jenjaga tani kitu somuru wale tujukanyeko omba ka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wembasira bidega nti koza se bintu musanvu biri musanvu ngo musanvu tebina kugwako bitano ngatebina kola chi ebitano bino byokozesa bikozese nnyo ngo chabidina ngebitano tebina kuvako ngatebichali bibyo kuba Allah gena byediza na oyina bitane sawa zino oteekwa bikola chi bikozesa mu burungi gukora chi gwoku bikozesa otuke masoga Allah ngatachabikubanja ngatoyina ansa we tuline yenga ansa tugenda kubera ngatatujikola chi wallahi ngatatujirina yagambe chisoka nzujukiza seka yagamba Allah bubanga Allah kugabiride kasimbi hadithi ejak bibiyogamba saka nasa zamani ikuna kwa msalimu sana ngo buyina tulifena esoka nandi wobango ine nsimbi esende tulifena zikoze senga Allah tanda kufura mwavu ngo zikoze sema kwa machi amakuwa mtufu gegaliwa kwae mkuli yani banai ninawe mbadde soma nga nachera bila nachisoma dda seka kasimu nga nachisoma dda nechiraba nenti amu amaichi ntisiza ngeze nenda ba nga bobo fudde nga emali ya badde sano kujja mu zaka eh ngo badde tojikola chi tojijjamu fetu kujiramu situkuleka na byabugaga bingi byotwalanga mungu abiyeta ebibye tujjamu emali yeta agisokola chi zakatu limali ya kwemo kujjamu fetu jikujiramu oyagala tokola chi ada tojijjamu nga tekuvula tekubaruwa ko kuba siku wajiwa seke mu boro ko ngati yajiwa fetu jinjamu chifuba chifuba dembe era kasatu balabala nga tukuza ntiseka wawanga zakatu limali ndi amfoyo nedda era roza bibiye ndi amujirete ndeka bulunji aha kati munange uliliza Allah tabaraka taala yewe wonyesa yagande omuntu nga agenda obulamu nga bugwawo nga semeredde okufa bino manga byalaba agendo tuka bwati nga alabe ekiri ewa mungu eswala agenda okulaba ngeswala alina katumu katono nnyo kalinga seefu enu ngeswala alina seefu agenda okulaba ekisiibo nga alinayo olubatu ebisiibo alina mwenda bitono si bwekiri aha agenda okulaba nga Quran bamubanja namba alinako sura kumi na meka kumi na bbiri ngagenda nga mungu amulaga ebyobugagga byalinayo ewa mungu agenda okulaba nga swada zaka alina nnyingi ngekitumo kyembeera z'okusaddaaka alina nnyingi yawako munne ku soda yagabayo lukumi tulifena muzikiti yawanga ebitano bitaano ate nga Allah empeera amuwa nnyingi kati agenda okulaba nga ate ebyobugagga abirese ku duniya kati kyava agamba laula akhartani agamba atya laula ila ajalin fa asaddaq wa akum alaba nga esaddaka ekola nnyo alaba ekitumu kya saddaka kiringa guno muzikiti ng'obusigadde butonaga nti kati ngemba kubanga nnyongera esaddaka eki nja kuba mumaze wa mungu mpitawo lwaki nti saddaka yo omuntu asobola okubeera nga saddaka nga asobola ovuga ku muntu ku piki n'omuntu ala ku bwereere n'alina bwakola obutonotono tuli fenna kati agenda okulaba nga bye bwagenda ate bigenda sigala nga tebiriiko nnyiniri nga bagenda bigaba buki ayi kale singanga bawali namugamba nti walai yuakhira llahu nafsan idha jaa munanga yate kyanse bate kyaliwo ebbanga Allah lyabeera nga ageze nti gwe byo biweddeyo tulifena kati one number one omuntu asaana akozesa ebyobugagga byayina abiweewa Allah nga sikuwaayo byonna naye nga naawe ogamba nti Allah amanji bwemmuwa kampeku Allah musiime kamuwe nange neterekera banka yange wa Allah ebeere ngeri ekiriyo tulifena aha nagamba ekirala omuntu yandikozesezza obuvubuka bwe nga tannaba kubeera ng'akaddiwa
obuvubuka nga tanaba kola ki kukaddiwa fe abavubuka seeka ekituufu ennaku zino tuli bubi ate mwemwesiimi seeka yes seeka mpuliriza kinjogedde statement eyo tuli bubi olw'ensonga fe abavubuka tetuufe tusingamu okuba obubi tuli balwadde yimiriza omuvubuka ekisooka bwayimirira bulungi yekwata mu mbina bina si mu bulungi oza muyita atalina mpisa kumbe yaggwayo dda tetulina maanyi nga mwege mwayina emulembe kye gigenda gigenda abavubuka tusebengere n'abantu bonna obulamu bukola ki muvubuka omusanga baamulongoosa dda ng'endwadde zaaliko zonna mpitirivu kati akaseera koyira nga kyaso kyasobola okwewanirira osaana okawaani kuba kati bwobanga essaawa zino okaabaalusa ne puresha abavubuka kati bazirina ng'olina emyaka 25 kwa 28 olwo tunaweza anaseka tugendewo mukabuli Allahu akbar obuvubuka bwaffe bwobanga toli muvubuka naye ng'obulamu okyawulira okukola ki okyabulira okyesobola layiri tekuyitako tulifenera layiri tekola ki tekuyitako olwokuna terukuyitako soma Qur'ani wasobodde ogezeeko n'okwekaka osomeka ewalala era mukadde wange Uthumani yaliwo natuka nti bane mujje musome Qur'ani si watuyita nam basiramu ekituufu obuvubuka bunyuma kubanga omuvubuka wabeera awo n'agamba nti bwoba oli muvubuka nga olyobaddeko omuvubuka osobola otambula mukuba ngolaba buli omu omukuba newulira nga ebikondo ogenda weekuba ogenda weesooza olaba ensi yonna yiyo ngolaba ti buli kimu gwa kisobola agamaanyi tugakozesa okusinzaani tuli fenna nze nyina gyetera okubeera nga nsala ku masavu olaba omuvubuka najja n'akuba ekyuma n'agamba nti mubale emirundi 10 naye nga limukusitula kira 2 kira 25 naziwanika emu 2 3 10 ameka era nze webabazze ensoka nentula ebbali nembetegeeza nga nti ye onakyasitula oba roboti nga waali naye ng'okusaala kumufuula omunafu ennyo okuwaayo obuddakola atya okusiiba kimufuukira kizibu kati mwana tooyo n'agamba Allah nti omuntu asaana akolerere obulamu bwe nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ateeka omuntu akoze nnyo obulamu bwe ne baba kyalina akalowoozo nga kyalina kyansi ekyusa omutima gwe nga nomumwa tegukyayogera nga n'amatu tegakyawulira nga n'ennyindo eyeesibaasiba akakase nti Allah yasinzibwa ofe ng'olina la ilaha nga n'emirimu omuntu kakyensi koyina ng'oli mulamu gezaako okola emirimu gya Allah nga kufa tannajja kuba teriyoagenda nadda ate teriyoagenda n'azaawa nti talinaayo bulamu bulala tuli fenna tuli ku misinde gyani vaawo mpitewo omanyi vaawo mpitewo bwafaanana gwegenda ku muddwaliro waliwo vaawo mpitewo ono bamuzaala ono akaaba lubuto ono yakafa bamufulumya akatanda akateekako walubuto omulala agenda wali wali bakyusa buki wallahi bakyusa bukyusa ku ddwaliro gwegendawo ne bwogenda bugenzi wano okakasa gwe bafulumyanga afudde wajja ab'embutaaba katanda kwabaddeyo basiko babateeka nti aa oli agenze mungu aleese balala era abanga abasiraamu mbakubiriza okukozesa obulamu bwaffe nga tubumanyi nti bwa kiseera kyansi gyokyalina gikozese nga ayina essasi eri tuli fenna bwewayina osooka n'olibalando kati bino kyennyina kino ekimu kyennyina nga akati k'ekibiri ti bwe bulamu kuba obulamu tebuliiko Allah ayina swiki wanyiga obunyizi bwe jja n'ezikira oba motoke kutomedde oba oyidde muliro oba oziyidde buziyizi oba olwadde ye Allah tamanyi wala yuakhira Allah talindiikiriza idha jaa ajaluha
gwe sawa yange bwe tuuka eyo bwe natuuka tewali kulinda oba oli mubbaala oba oli ruddawa wala yuakhira Allah Allah talinda mbu ate kansoke ngene nsiibula abeewange oba siibula kooki teri budde bwakuba siibula abange Allah na mbaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam natugamba tukozesa obudde bwaffe obw'eddembe nga tetutatuuka mu kunyigirizibwa ng'obudde bubuze buli woofiisa ka chansi ng'olinawe akaseera konna akasobola kola ibadaji seeka ng'otuddeko wali ewuwo wali we tutuleko yitawo ng'olaba nti akaddeko olina tewali kyokola olaba nsi weekola etya fiisa yo saleera akezi biri nga siza teeka oba osomeyo aya Qur'ani ng'ogitedde mu seefu yo kuba oliwo akaseera kajja okutuuka nga n'obudde obukutama osaale nga tebukola ki naye ng'oli mulamu ng'oli mulamu naye ng'obudde obukutama osaale nga tebuliiwo nga tebuliiwo wallahi bamukomezzawo Allah muwonye rabbi gwe olaba doki tewali era akimanyi nti swala yeetaagisa akimanyi nti okusaddaka kwetaagisa naye takyayinayo kacyansi kaga nti Allahu akbar ali awo bwe batamukyusiza teyeekyusa la ilaha illa Allah muhammadun rasulullah kati abanga ab'ebitiibwa tukubirizibwa okubeera nga abanga abakkiriza tukubirizibwa okubeera nga tusinza Allah mutufu kola ki mutufu okumusinza yagamba nti fatazawadu faina khaira zaadi mubulamu obwensi tulina okubaamu n'entanda gyetukuŋŋaanya entanda gyetukuŋŋaanya zaadi takuwa yakubeera nga tutyani Allah okutya Allah ninawe nina gurupu gyenaleesomesaamu nga ya WhatsApp nga nyesomesa ku ddiini omwe atali musiraamu n'angamba naye bannanga abasiraamu nadde nyina yesomesesa ninga ndi omusiraamu obusiraamu bwe takkirizibwa kugenda ku lumbe kuli fenna omusiraamu takuza birthday omusiraamu takola baby shower tuli fenna babikolera abakyala nga bali mbuto na kwaniriza mwana bibeerawo ng'onatera nga natera ozaala awaawaawo wallahu alamu nze irimu yekiki bba mu ntegeera yaabwe aha ate gwagenda ozaala the father to be ate gwalina otuteekamu kubanga bakuleetera salamu aleikum warahmatullahi kati nemba omusiraamu mukyala nangamba nti mbadde mpulira njagala kusiramuka naye nga muyina amateeka temuyina yadde essanyu omwaka muguganye krisimasi mugiganye baziidde mugiganye ani mugiganye kati olinaavayo n'ekibuuzo kinene nambuuza nti kakitegeeza edduwa ze ziriyo ze zikkirizibwa naga nti ate edduwa mbi nnyo naye amateeka mangi gali eyo mazibu nnyo naye nti aa obusiraamu fenga obusiraamu busanyusa nnyo ng'obumanyi ate ng'obuyingidde obwagala nandi kati nze nsiramuse
Rufenda? Biyenda biyenda biyambadde nkoleri kubuka buka kuno kusinza bakatonda basatu rufenda gwena manyunga sina kadomolera kusinza nga omenyiko kusinza Mungu nga wendotu ya nenkwawa era na chimubuziza nova yongo wekera oyamba dokuna mide dunia nimubuza ne wabera president wegwanga nogena noga ndi twagala rugudo nozina zina mu maso gendo obuka buka paka ropia na rukuwa yazimwa nanga matya nja kweroza yanga dikayeroze paka niya wena janga ya kusiramuka kati mumbereyo banji mubasiramu bagale bintu bya maraha bagale bintu ngabijao bya maraha aha ngabijao bya maraha kandi sanyu mudiskasera sanyu eh tegale yo kuulira yo kigambo cha buzibu yandi inama al-usri yusra fa allah rendi awali obuzibu wonna laba wakaserengeto Buli wali akaserengeto wonna la kusubira kusanga akasozi okwetegekere. Tufenda? Buli wali nyabo ati akasozi la ngembere kute. Ewa kawaganye. Buli kimu kiganye. Yusra. Maso Allah bategese uchi. Yusra. Bategese yo bwangu. Obuzibu tulira buli bumu. Fe kubeera nga tulese yusra yaffe okusinga ya Allah. Era babanga si yusra. Eba kadari ya Allah. Yusira wegana norozo omuntu paka kufeyo kadali lufedna andumi nubi kadali esh andumi nubi kadali la omuntu teko buteko kukirizo kugera kwani okurunji omusira maganti Allah tagera chibi wali yusira mwalo bulide ya Mungu tagera chibi gwa watesa na eddi kubadi ani agamba era wegala kakasa ndi mwana wa kuulirira Mugame ntigende oleto mugo garamire. Tulifenda? Naam. No. Gomusanga ngataina chakozechi. Ngandi genda oleto mugo kolechi. Wetegeleza mwana wo. Bwana agena naguleta. Nagaramira manyonyiro mwana aligwati. Wallahi kuba kuulira. Tanaba kuwa kanya yagaza kola chakozechi. Nemu tumagane katyogera kunkubira chi. Ngakuze ogera kunkubira chi. Ngagwa mutumye. Naam. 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 Wallahi. Mzaka kasanze kuzara. Wallahi. Allahu akbar. Oyasiika. No mucharo mulala yali ku social media. Omvubuka yali anyiza mama. Eh? Nga mama yachawo omwane banga lyonna. Kati waliwo bano ba connector eh? Akunonya na mundu gwe mwechawa na ye baba bera ku social media handi ani ya kuchawa ntigundi twaka tugere tumukolechi tumwogereza kusonyiwe sente e kusente nga bakukone kijinga na ye kati oli agenda abaga ndi bennaye nyina mange yanchawa yenyigira nisa mugere mugale mukolechi bwatu kamaso ga mama mama nabagama timumbulira mwanu yo Allah akbar. Nagana kati omwana nafu tukeri na jana gamba era kuba basuka na bamuli matali iwo na janga surprise na agwao na jana bamuita ndi mama omwana bona zekola chi kweto ndi namusonyiwe ndi sisabola musonyiwa nayo gere ensonga zenga mama nayo bayima mwana namuga mama yegala nkole chi onsonyiwe namuga ti obwe yegala nkusonyiwe galamira namuga mba galamira mvubuka nakiri na kati katigendo tembo kooka kasegala kukube Nagenda naleta emboko za liezi. Na ni mama zizi na emboko. Bubu kakasa ngobona kubona atirira. Onguka na agaramira. Mama nakwate migo na ajigata. Haka video weke kalika traininga. Nakwate migo na ajigata wati. Kati uroa chisachia mama na ajijake vili. Nasika zabutia. Namu kwa buchiboko. Ngane wabu kubo mwano muto. Mungwala utaka haba. Nakuona wanika wati omukono. Nga mama roza wana wanika mbuka gena kola chi. Agenda kuva waduke obamuga bitwa mkuba na mkuba kagakasoka nako kubiri nako kusanangi okiriza angu kube nkusonyiye era mama na musanga wansina na mwe baka kubona ndi mwana wange chitege dinti umanyirize mama u saka gomanya sanyo libera mama kula banga gwe ngabo yali akufuga ngale kati wa kufuga neko na hey betu ine kagwe bafuga olire hey mujja kwetwala Oyina munyinyo lwacho mutumi omuggo
Ere koze cheche chitusa mukubya. Ninako mbade nyumye na ere ne mugani ne banaye. Abana benda kuzira abale ngaba ambala bubi. Abanyo na musaka mukubo no mukubi bikonda gamba anti gwe. Ngo yagara bakusibe kuba ku mwana wa muntu. Tulifena? Buli omu obali ayo none kamurekera mwana wa kolechi. Siba chiliseka. Neto wedda osola gumu kwata no mukolechi. No andi todda muchikola. Erana dekana kasitaba kuyo tereza. Nye wakati umanyi, ne wakubwa mwereko paka rogende wawo. Kuwaja muku wanga wakubia, adayo kuchukile nga guwa ino sasura. Kati, luwachi, omuntu tugenzero ansonga nti, tukwalele obu lamu wafe, nga tebuna kende ira, ya tukwalele obu lamu wafe, nga Allah tandaba kutani kakubutu jako. Tese burunji, naam, al-aya, yagamba Allah, يقام ونف أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ونفس وما سواها أقام الله ونفس وما سواها شيخ أي يقام إتجازه سيكا نديجولي ونفس وما سواها الله لا يرومه نبيونا بيجدا أغتيلاو Uruganda uruangu rendeta. Nga uwebili. Tulifena. Nga umutipa kwa gubi manyi. Gubi laba. Tulifena. Gubi wangari lamu. Allah nga yabili kulaga. Nga yabili kulaga atia. Faarihama ha. Fujura ha. Watakuwa ha. Umutima kwa fe. Gwagwange no gugo. Allah muntandi kwa ya kulaga. Fujura ha. Watakuwa ha. Ya kulaga ndi umutima kwa wunaye ndo. Kula chichamu. Bona ba chichamu, bonera guza chichamu, buli omu mutima gwama nyinti chino chengo, gwa wenyini wenyini, nabagama ntiko, osoro kwe reporting anoga nti wallahi, polisi enonya mubi na enze muchi. Kwa hivyo nga inga wekwe kanyonga kate gwa wabie. Ayino ba polisi nekutuwara, andi neda kanekweke. Elane batuwara munongo chimenye kwa batute siye mubi, nga gomubi yoko zote. Elane ogendo kumba, nga kukukama nti naecho ogendo kumba chima nti chichamu. Faari amaha fujuraha watakuwaha Allah mutima gwaffe yagula ganti woyambala obubi ngoli mukyala wo musajja oyibo yambadde bubi tusa kwambala mpale nezibera wansi wakamina nogati ana yambadde bulunyi ze singa era yamba atambula mukunga kimanyi yewe muddeika obategeka bulunyi era kimanyi agenda chikola bwati buli omu ngagenda kola ekichamu akimanyi ndi ngenda kubazala nezala Na yoro kubanti omururu guno mubi nnyo asigala mukora ki Ningo mutima kwa mugambye danti Allah kino yakigana ngera akiraba nti tekikirizibwa fa arihama hafujuraha watakuwaha umuntu akimanyi ndi bajjo kusala na kama ti Allahu akbar wamalirize swala ukimanyi otebenkera na wallahi swalatu magharibinji maze teri sanyu lyofunanga soroji maze ngo badwa akimanyi ndi kubanjibwa Tulifena Nobody is a chisibo, no sibo na kuneru kwa koro kati alhamdulillah, na rugeze kwa kaunti. Tulifena? Kubango, chimanyi ndiyo kwa za chitufu. Elego, wakwata wati Kur'ani. Teresu wa kusaka kwa kwa seno kamti, ha! Ngeje nkute Kur'ani enu kanekweki. Teba andaba. Elese kantero kuita kwa lingwa limudukari. Ngokute wati Kur'ani yu. Ngosoma Kur'ani. Osoma yasaruna. Nese kusanze, teresu wa wako mkur'ani. Ngogege nyobobo. Aha, kati mumbere yo chiba chindunga nawe chimanyi nti chitufu chikuwesanyu ateche chitufu kusoma tulifena era omuntu ngagenda kuloga munne oba agenda kubba oba agenda kusera oba agenda chi babere yo mbikusi kusi basara bukubo gula bamuchara wonga agenda kuloga gutumura bangako kuba yeye kuika Kuwanga maincha kwa chichi? Chibi. Chibi? He. Kwa dance batika wa misaka. He. Batika wa misaka, tebewele munda. Tulifena? Kuwanga bulichichamu. Bulichichamu chimanyidwa. Tulifena? Wato tunde mudarusu. Neweba ya runa kuruamba, neweba ya misana. Tubera tumanyiti tulikuchitufu bismillah. Ule mwajanga wali na imira muzikiti natura na tebe nkira. Tulifena?
aba ha kubanga Allah tabarak wa taala yatugana tichino chitufu era nafe tuchimana tuchiri kuchitufu tufusa Allah tusasule nagamba nti faarihamaha fujuraha watakuwaha ebanga lyona Allah yatulaga ekikyamu n'ekitufu omutima gukimanyi omutima tegulidde wali mutima gutamanyi kitufu aa nagamba Allah yongere ngagamba tya qadi aflaha Gowe na yerekereze bichamu no gama nti bismillah aslamtu li rabbil alamin amantu bi rabbil alamin uchula bulungi ola kasera wali kasera firauna ola katira firauna yawanga ramura muwensi nga chimanyi nti allah kulati jali so chiri ya chimanyi nti allah jali era yateke ndo kola chi okusinziwa ninga aganabganyirwa mputu ya kisiru Allah wa mkwata kukusawe sema ina kati Amantu birabbiha Musa wa Harun Di mkati sawa zinuengeli mungu jonkute Nzikiri zanti Musa kwa musindika Ne Haruna kati nange fuzi Na mkati alana Go why Baku jemu uja ilizi ngo genda kufanti Atosira mkura gawa Ofiri de musabu mbato ya gara jena Akasera kanawe ya gara osira mke Alana hey, Wakade asaita hey. Kabelu wakad asaita kabelu osilamu kakati wayagala ko fura musilamu ngorwadde oli kuchitanda wakad asaita kabelu nga banga ndo badde gwa ku bibitabo eh bikora wani mwe ah inna lillahi basira seka kasim mbadde mpita lero ngobude kwabo lero mbadde mpita yeyeyo saidi zina kanyonyeyo nsanze abantu nze mbadde sibitegedde wallahi munsanyu nsanze ngo mukoro munene gwatabise kuva kumacha mpita mukubo ndaba abantu bayitirivu bambadde byeru abambali mbigere abambesi yebombo ne mbadde rwamedi munsuku suku ngobude wali bidala dala nga uliyo buyumba nga uno twazimba nga uzanya mama ne tata mwabuda bakobo nga muzanya tokotoko Nemukola ebisagazi nemukola we muti nemukoteka we miti nga buli omwa ina akake nandi a ababadde bali kulumbe nga bateka ku musika nimbabuza ate buno obuyumba nti a muri mwe bikolebwamu seko bimaje ebito bikolebwe iyo to bimanyi ku omwa ngambya ngambye nti buli omwa atuka na agenda agabulire ya abantu be balese abide ne sadaka za tekeyo nam Naam. Assalamu alaykum. Olina ngezo kulaba nga bili ebintu. Ekisoka kya byona bitonda uzina. Oyagala tokola ki? Kubanga butwabeeranga nga abali mama ne tata, ababayisi bwe tuyita ba mama ne batata ababeeranga ba mama, ebbanga lina bano nyanga bakole ba mama bibakola. Era gwe tegeereza abana bibakola nga bazinya mama ne tata. Sina ba mama. Na bakulu ababa nyumizi. Assalamu alaikum. Kati bilebi yumba ngoje ko kola shiriki namba emu. No kuva mu silamu ngabuli ayingide mu kola busilamu ababule sebali. Babera no kwenda ngabakola batya. Era wo busasira nnyo mukazi wa agenda mulumbe. Ngabagenze kusako musika. Bagenze kulumba Mungu. Kuba olumbe kuba kulumba Mungu. Orodaro wateka one Mungu moja dunyo nyola. Kati mukazi wa manyandi agenda kuvayo ngafusa sukurabu. Nga bamukuta kulidde koko. Tu omaito seka Allah sasire tufitogira mazima. Kuba byebiriyo. Ekisoka kya byonna ekibeereri wano omukyala agenza kulumba ewaabwe mu kyalo siwe kiri? Gye yaleka abasooka mukwana. N'abali bamwagala edda bamukubira essimu n'omenya mulayini ze. Kati gy'abasanze lwaki tazimba kayumba ka makaage ga lunaku lumu. Wakati asaye takabelu jomuzinza je yali ajemera olaba nabi Muhammadin ngade Allah tekali ya Allah tagena ngataina mahram yali wadde tavawa kanga taina muza anga ina mukumi gwo mutadde chera gene mulumbe wa mulumbe ya hel karimu wandiko myawo ina bisusungu tulivena nga bakuyambye yambye kodda hey kababuliye ko kino Njaka tumalizeyo zino aya ne Allah tusasite tuzimaliyo. Kino njaka kukyogerako nga mutandikira. Bwobanga waliyo yanjudde mukyala bakwita kwajula.
nogenda yewabo notwale ebintu ngonga yakwanjula tulifena nakwanjula ewabo at the end of the day nomaliza waye ebintu nga mutusene mukyala nomala okukyala nomulekayo abasinga babalekayo seka kimanye ekintu ekyo omuleka wasenga nze bonna be nakalaba nga babalekayo mpula bulungi bonna be nakalaba nga babalekayo yenna yali agenze ye wabaomukyala notwala ebintu nga mukolo gwamwe wakati nga olina mukujja neno mulekayo bino wammanga buli muntu amanyi nti amwagala nga bali beyagadde kamala musibula seka andi akasiki kawedde ate nomulekayo nze kino kikubuulira ndabye abantu bawera ngaaba bonanga babaleka bebali baleseyo nga mbalaba nga baliko kumpimpi olusinga banaibo olusinga kiyo banga ki ogenda okulaba nga ejjo gwabadde mukolo bodde mututte mukucyaka emukomeza wayina gyagenda osula luvanyuma aliseeka obuseeusinga babye batamanyi nga bamu kati luvanyuma nnyo ng'alinnyanga oba munonye oba nga tomunonyi ng'alinnyanga jewuwo nga bino bonna babazo basibulaga nti kati mumatidde nti Allahu akbar kati ngenze munandaba edda Allah asaasire n'agamba nti kad aflaha man zakkaha yegamba Allah ti beesiimye ababatukuza emitima gyabwe ne bagiteeka ku la ilaha ne babeera nga basinza Allah mutuufu okukola ki bw'okumusiiza tulifenna kad aflaha man zakkaha abanga okutukuza omutima gwange n'ogugwo kivunaanyizibwa kunze naawe sisobola kusaalira ndi nsaale subuhi bagikuule sijja kusiiba baweggwe sijja kwerekereza shiriki ate ggwe baleke kuvunaana tojja kwenda ate nze neetwa ndi basonyiweggwe kyobola ba Allah tugamba audhu billahi minashaitaani rajimu qu anfusakum wa ahalikum gwosooka weetereeze ogamba omutima gwo gutereere wa Allah wa ahalikum naara olyokodde wa mukyalawo n'omwana wo bagambye nti bannayimmwe mbabuulire mutusinze Allah musiramuke ntereese bulungi nam ng'agamba faalhamaha fujur kad aflaha man zakaha n'agamba wakad khaaba man dasaaha agenda kulaba ennaku agenda kugwa mu biwoobe man dasaaha oye n'agenda okukwata omutima gwe agudasahe abere nga aguwa buli kyegwagala agujajamya tuli fenna agukola ki agujajamya banaye nabaga ndi omusiraamu tabeera wa buli omu taba wa layisi omusiraamu yeeronda nnyo era oba nga tuli musinga oli musiraamu nga tebakugamba nti weeronda era bangi bagamba n'okweraga nti oba gukola ki kuba ffe ate ebyaffe birondemu Allah yabituwanga birala nnyo olina okukola byokola nga byonna bitambulira mu mateeka gaani kyatayagala n'okikola ki sikugamba nti ate nange njagala ojja kwagala ebirala si kati tuli fenna samulindako nam tugenda kwazina tusala agamba Allah wakad khaaba man dasaaha abanga ab'ebitiibwa kyetuliko tulaba nti Allah tabaraka wataala onaku lwaleero twagala kutunula nti obiseera ebisinga ffeffe nnyini tugwa mu nsobi lwakulemerwa kufuga mutima gwaffe ffe tulemere okukola ki okwefuga nolaba nga apatayiti yo nnyingi okusinga ku mateeka gaani ga Allah nga bweyambala obubi oyitawo ewa Allah nga tokola ki toyitawo neno olowooza nti kati wano onayitawo newa Allah ojja kuyiiyayiiya ira ntiwaliiwo kuyiiya obulamu bwa Allah bwe yeetaaga omuntu okubeera ebbanga lyonna nga mustaidi nga mutumainna ng'omutima gwe mutebenkevu tulifenna nga muttakilillah nga atyani ng'agondera Allah tulifenna assamai okuwuli anabi yatukubiriza okubeera nga tuwuliriza buli kitugambibwa nga kikwata kwani ku Allah
Utuna chikora fakadi faz. Tujia kwa tukweza tujia. Tujia kwa tuwe CB. Na ye, na gama nti, agenda kubira da saha, bangali agenda kumarangu mutima gwe. Ebi kunyumira ibi agendiramu. Saba Allah tusonyiwe. Atuwe birunji. Atuwe empera ya fejitu kwa lirira.